Alaba Delta TV yona gyosinziro tulaba nkwaniriza nnyo kuli Kayuma Sukulu mu ndisa Vakiri Mayanja kula muganda wange Moses Omala alimu bukosefu program wesibe bbiri buli lwa baraza olwokubiri n'olwokutaano tubaawo butereevu okutuusaako biki ebiri mu nsi tuli ludda waka bibere byanfuna bya bulamu bya buyonjo byonna byonna tubyogerako ne tulaba tutambula tutya nga Uganda ng'eggwanga tugamba twesibe bbiri ng'eggwanga okulaba nga tukyusa ebiriwo tukole ekirisanyusa bazzukulu baffe maaso waliwo abeesibe bbiri ne bayeekera ensiko ne balwana ne batuusa eggwanga lino bwe tuli olwaleero ate twagala tulabe nga tuvaawo wano ffe tweyongereyo mu maaso naye tutya nga twenywezezza bingi ebiri mu ggwanga nja kuba mbikutotolera oba nga tubiyitamu gye bujja katono naye kankukirizikiriza kwanjulira omugenyi wawe gwe ninayo naku lwaleero eyali omubaka Makindye East muna NRM etayi nga tosibira kyenvu wakyusa sikyusanga ya bulu sikyusanga tulina Honorable John Simbwa yali omubaka wa Makindye East Parliament yali yamwenda Parliament ewedde manya abantu abasinga bo bagambe y'omwenda alozangi kyayitedda bagamba kyayita ddobo oluusi bagambo bayaddi babuuzeko mu so abatulaba mwenambala musizza nembeebaza okubeera nti mwekuumira ku lutimbe gaggadde Delta TV ate n'okubeera nti muteekayo ekiseera okubeera nti mutuwuliriza ne mutulaba njagala okulamusaamu ak'ensusso abantu b'e Makindye East kubanga singa temwali mmwe akagambo ako ka Honorable sina we nandikajje waliwo abakeyita obweyisi nga tibakabawanga nako walekayani kati Honorable Kasozi yaliyo Ibrahim ye yansala ensawo n'agenda yakusala nsawo naye mmanyi nti ekisanja ekijja nkomawo so nolwekyo abantu b'e Makindye East mbalamusaakamu ak'ensusso nenamusa ne ku bantu b'ekitundu kya Bukoto Central mwenzaalibwa Masaka mwenzaalibwa Wombaka Sekandi namusa abantu b'e Kabonera abantu b'ekyannamukaaka ne ekitundu kyonna ekyo ekya Bukoto Central kyesiiga mwe bali kutulabirira mwe bali kutukuza bulungi okulaba nti twajja e Kampala tenetuli ebyalo weewaawo nemuli emiruka saasajja n'asiima nemutuula n'abakize ekyaddundu netutuula abaava ebuddu netufuula ate kati netufuuka abataka Delta TV tukole nkugamba nti buli kyolina kyokola okikozanga n'amaanyi kubanga ataakole n'okulya taalyenga bayibuli bwegamba nolwensonga eyo Delta TV tugamba nti tukole nkugambye ndi Vakiri Mayanja programu wesibe bbiri gye tulimu olunaku olwaleero nga tutunulira ensonga eziwerako mu ggwanga bingi ebibaddewo eby'ennaku sirema kusaasira ggwanga ne bannayuganda bonna okutwalira wamu olw'okuvibwako eyali ssaabawolereza wa gavumenti Peter Nyombi mukama amusaasira ebyamusobako omulamu w'ensi eno amuwa ekiwumulo eky'emirembe ewaawo nti wabaddewo ebitaanyiridde bulungi naye nga byabaddewo tebyadde birungi naddala bannakibiina kye NRM kyatuyisizza bubi nga bannakibiina nti omuntu omunene bw'atyo yali ssaabawolereza wa gavumenti ya NRM olaba bamuyisa bwe batyo ekitiibwa kye kyeyandifunye bagibwa mu Parliament ekyabadde kirungi newakubadde sipiika agezezzaako okwewozaako kunnyonnyola bombi tebaabaddewo yabaddewo sipiika ye sipiika yabaddewo era n'olwaleero abaddewo kuba olwaleero yagguddewo olutuula lwa sako ya Parliament era yabaddewo neggulu n'eruli yaliwo naye ekyatunyiza okulaba nti omuntu waffe teyakungubagiddwa mu nkola nga bweggwanga ebyo byonna bye batuwadde nga okutunnyonnyola ffe tibatumatiza kubanga twali tubaddeko mu Parliament neyitibwa mu lusirika nekomawo nejja okukunguba bwe twali mu 2000 yali 2010 twayita ababaka okubirire ne tubagamba bagende mu bantu babeebuuzeeko byonna n'ekyennyini ekyakigundi gyoli abalamu era babaddengawo obuntu obugwawo Parliament neyitibwa so kyadde si kirungi nnyo gye tuli ezo n'ensonga eziweereddwa tezitumatiza nande manyi abadde mitala w'amayanja deputy speaker yali ebweru waliyo Commonwealth eri e Canada oyo gyali ne speaker yennyini Right Honorable Kadaga ye waali n'olwalira abaddewo n'eggulo yabaddewo n'eruli yabaddewo era y'ensonga gyawa agamba nti business committee yatuula n'ekola kalenda ya Parliament
kalenda ya parliament fena tukimanyi ebeerawo erimu okutuula erimu okuwummula erimu na buli kimu naye ensonga ye bwagamba naye kino ensonga eno bwebeerawo oba ensonga endala yonna ennene parliament eyitibwa nekomawo kubanga omubaka wa parliament kabe nga ali mu parliament oba nga tali mu parliament kebe muluwummula oba nga ekola asigala asasulwa kitegeeza okumuyita obuyisa okukomawo tekirina kikimukosa kubanga sente zonna eziba zimuyamba okukola buli kimu kyalina okukola zimuweebwa guno mulimu guno mulimu gwe so n'olwekyo tuwali kyonna kyonna kyekwaso tusobola tutumatiza nga bannakibiina okulaba nti munnaffe Nnyombi mwatuteeko kwemulugunya tugeze kifuwipu wa mugende wa nankabirwa mu mugambe nti wai kifuwipu wa pate yabadde amaze okulangirira enteekateeka nga bwegenda okubeera ey'okukungubaka era mu kuddamu okugezaako okunnyonnyola ensonga eno sipiika agezaako kuddamu kifuwipu wa pate siraba lwaki abantu ababiri bakoonagana nga sipiika ye first national vice chairperson ow'ekibiina ky'NRM kubanga ye Kigongo ye national vice chairperson speaker ye second vice chairperson kati siraba nsonga lwaki ono akubagana ne chief whip ekintu kyadde kyangu nnyo speaker kusamoninga parliament nejja nekungubagira ate kulimu okuboola kuba tewali tteeka nti abakungubaga balina kubeera abantu 100 ne bandibadde mu parliament ababaka 50 bokka babadde bamala okutuukiriza omukolo ogw'obuvunaanyizibwa obw'okukungubagira okutuulamu olaba amateeka gayisibwa nga galimu abantu 3 lwaki tojja n'okungubagira munno eyatuulako mu parliament so ffe ab'NRM n'abaaliyo tulaba nti waliwo okusosola okutandise mu parliament NRM oba okusosola okwo kubeerawo naye sandi kusuubidde ate kwa NRM ng'ekibiina oba kwazzerwa abuntu mulimu ensonga mulimu ensonga kubanga tujjukira bulungi ebbanga Peter Nnyombi omugenzi bwe yabeerera Attorney General waaliwo obukubagano bungi nnyo wakati we ne speaker wa parliament abantu bajjukire onayisa amateeka oli agawolereza waliwo emisango egimu tugeze ng'ogwaba Rebel MPs Basekikubo ne Nsereko ne Nwagaba ne Tinka Simire Attorney General by then yali ku side ndala nga ne speaker ali ku side ndala era baateekawo okusika omugwa kwama ekibiina nsiga kibajje mu parliament speaker naga no ne government yennyini bwe yali ewa Attorney General bwe yali awokubawula akuweri president okuwabula kwe yamuwa kwali kwawukana n'okwa speaker kwe yalina era waaliwo okusika omugwa kungi era ojjukira omusango gwagenda mu kooti Attorney General yasalawo n'awaliriza awolereze gavumenti naye nga ate speaker agamba nti parliament erina bannamateeka abagenda ogiwolereza nga talaba ngeri yonna Attorney General gy'asobola kuwolereza parliament ng'endowooza ya sayidi zombi tekwatagana ekyabaddewo kitegeeza kitunuulira kirina gye kiva mu mbeera eyo omuntu yekuba mu kifuba n'akyusa abantu abamu kibinza okusigala Delta TV tukole Saava Kini Mayanja programu wesibe 2 ebintu obiwulira bannakibiina balina engeri batakinyumiddwamu nange nga munnayuganda nalowoozeza neŋŋamba nti nga bulijjo wabaawo okuyita abantu mu luwummula ne batuuka n'okubawaayo akantu kiba ne tujja baddiza entambula lwaki ku luno Peter Nnyombi teyatwalibwa mu parliament n'akungubagirwa Delta TV tovaawo katujje wesibe 2 tugoberere ku mikutu gyaffe Delta TV Uganda ku social media kulina kwe tuli ku mikutu gyonna migatta abantu Facebook, Twitter, WhatsApp ne Instagram kwe tuli ne bogenda ku Periscope ojja kusanga ko Delta TV Uganda live streaming program eno ogiraba otereevu ku Facebook page yo kuteeka motesi Delta TV Uganda ojja kuba olaba ebifa wano ate ebyotuweereza tujja kuba tusobola okubikwataganya wano twogere naawe tukubuulire oba kyobuuza oba kyowabula tukiddemu kugambye nti bingi ebiri mu ggwanga olwaleero baganda baffe abasoba 40 oba 30 ebuduuda babootikiddwa ettaka
Uganda bannaffe eri babuutikibwa ettaka ino ffe tuli mu kwerumaaluma mu bintu ebimu byenda bulungi nga nti wakikiwa tikyandibaddewo mu palamenti akakiiko akakulembeddwamu akakiiko k'ebyokulonda abooludda lwakakiiko k'ebyokulonda olwaleero bazze mu palamenti mu kakiiko ka palamenti bannyonnyole baasabye ssente obuwumbi 700 basobole okutegeka akalulu ka 221 tukatandikeko leero kimanyi ensonga bwejogera bwogiwulira baasabye obuwumbi 700 basobole okutegeka akalulu k'omwaka gwa 2021 tuli mu 2018 era babagambye nti sente zino bajja kuzibawa naye mu bitundutundu tuka lwe banazimalayo akakiiko kagamba nti keetaaga okwetegeka ekimala luli wabaddengawo obuteetegeka bulungi simanyi kibadde kirina gwe kiyisaamu okuwangula oba kibadde kirina bikyonoona mu kalulu kaffe no kyonoona demokrasiya waffe singa tuwabeera kwetegeka kumala kubanga nga sinabagenda kukya ssente abatulaba njagala bantegeere bulungi nti nga sinagenda kukya ssente okwetegeka kw'akakiiko kikulu nnyo kubanga akalulu abantu abasinga balowooza nti akalulu kakubwa luli lwe tugenda okukasuula muki mu box naye okubeera nti akalulu kali free and fair kitandika n'okusomesa abantu bategeere sikutegeera kusuula akalulu bannayuganda beetaaga okusomesebwa sikutegeera kusuula akalulu omanye okusomesebwa otwogera kusomesebwa kw'okulonda abantu balowooza nti bw'okagolola booti kafu kano kabeera kalamu kwetaaga okusomesa abantu kye tuyita civic education abantu bamenye muntu ki gwe wandironze agenda okukiikirira ogwo omulimu gw'akakiiko kakulonda okubuulira omuntu nti omuntu agenda mu palamenti akola bino omuntu agenda mu kanso akola bino omuntu alondebwa ku kifo kino akola bino ye civic education so akakiiko kalina okutandika nga bukyali omuntu agane kulonda kansala amusindike ku bwa palamenti kyekizibu kati ekiriwo olwokuba abantu tebasomeseddwa emabega abantu balonda bulonzi kati osanga balonzi abadde yandibadde chairman w'ekyalo bamuwadde obwa kansala bwa 5 eyandibadde kansala wa 5 bamubadde obwemupi eyandibadde emupi omutuufu tebamulaba munsa kati okulonda oba okusomesa abalonzi kutandika kati oli yateeka etteeka erigamba nti qualification minimum senior 6 olwo tumutunulire tutya kati minimum senior 6 ekyo fekasonulaga senior 6 papers alugamba he qualifies to go to parliament waliwo qualifyinga mu byokusoma naye waliwo nokuqualifyinga omuntu gwagenda okukola kati wano tulina abatukwata eyo kati nze simba olwokuba nali omubaka nonteekayo eyo tebasobola kubiraba bino byetukukola kati kubanga ebiri eri sibikola ki kati ne bwa memba bwa palamenti oba mu bwa kansala waliwo obumanyirivu obwandibadde butandikirwako olwaleero mujjukira wano chief whip w'NRM yabagamba nga basaba emyaka 7 nti emyaka 2 egisooka kubeera kusoma kutegeera palamenti kweteekateeka kati olaba omuntu omuwa omusolo bw'afiirwa emyaka 2 miramba omubaka wa palamenti myaka 2 nga takoze sente mmeka z'abaatutte ng'ali mu orientation so kyekyo kyetugamba nti singa wabeerawo okusomesebwa abantu tebandironze oyo eyeetaaga orientation so electoral commission yeetaaga sente ezo ekyokubiri ekibiina kya NRM onasonyiwa kyekibiina kye nali ndabyeko ekyali kironze omwana w'emyaka 18 n'abeera mu member parliament ekyemyaka si kikulu akati oyo yali ategeera byagendako ekyemyaka si kikulu abeekatakwi bwebali bamutuma mwanyinazi proscope gyambulako ennaku zino nno simanyi obwaliuddawo naye mwanyinazi ebintu ebya abitegeera byeyali agenda okukola sijja kujajinga proscovia lwa myaka njagala njajinga omuntu lwa busobozi bwe okukiikirira ebirowoozo by'abantu abamulonze ekyokubiri bwe bwongo bw'omuntu okutegeera ebiteesebwako mu palamenti nze njagala okukubulira n'abatulaba ababaka ababeera mu palamenti ekimu ku kibalemesa okwogera ebiteesebwako tebabimanyi olulimi lwe boogereramu sina lulimi lunamateeka sina lulimi naye ebintu bye boogerako tebabimanyi kyobalaba palamenti bwe bayalwali nti kati kwogera bino nabiri
abantu bangi bakola ki bakontributinga naye singa abantu begendereza nga waliwo etteeka erigenda okuyita oba nga waliwo bajeti egenda okuyita bameka aboogera kubanga abantu bimu tebabimanyi. Obutamanya bw'abantu bano mu palamenti tebutuyamba ffe nga NRM oba ffe ekyo ekiri mbuyinza lwensonga bwe tutuuka okuwanika emikono irizoke watutegedde owotegedde kuwanika omukono kati eno palamenti sayininga teriiwo kuyamba kibiina ky'NRM era naye ebeera disservice kyova olaba nze sakkanya ne pulezidenti wange chairman w'ekibiina kyange bwe yali ejjinja east n'agamba nti aa saagala mundeetere boogera nnyo njagala mundeetere omuntu kati sakkanya ne pulezidenti kuba palamenti eno si ya kibiina ky'NRM kajja kuba abantu ekyokulabirako mu mwaka guno gwennyini twonoonye ssente mmeka manya abantu ebintu tebabibalira mu ssente twayisa etteeka lya mobile money nituliisa terikoze myezi 3 bahati yali liita terikoze myezi 3 neliisibwa ate ne tukomawo palamenti nekomawo palamenti netandika diteesa nerikyusa ogwokubiri mu myezi ekitasuba ezimu ku ssente zazzibwa kati balanyiriza bazivu bazibadiza abalala tebazifunanga kati ssente ezo ezakomawo kigaye nti abantu tebabitegeera abamu ssente ezaddizibwa tezaali za 1%. Ssente ezaddizibwa zezo ezaakusalibwangako ku musolo ng'omusolo nga bakuweereza ssente ezange teziddanga kati luli bwe bakuweereza ezange zagenda wannaalongo naye bakuweerezanga ssente waliwo ssente zebakusalanko nga ssente zakogwa ku simu yo kati ezo zezaakomawo naye zino ez'omusolo eza 1% zoti za nikusala cyane nti makunzi eza 1%. Andi president nga bazijja tanaba kusayininga kati ebyetaaga ku ekyo kyegambye omanyi olwana sayininga naalonga akolo ngaalwaka etteeka litandikiraawo president wali sayiningidde bwamala disayininga n'alikomyawo olwo litandika okukola kati bano abazzaayo ku ssente zino bamenya mateeka ssente ezo okuzizzaayo kyali kiragiro kya president naye mu tteeka eryayisibwa tezaalimu muteeka liri ekkadde etteeka ekkadde liryayisibwa kyobola nti abantu abamu ebyo tebabitegeera bwe baali bayisa etteeka eryasooka bagamba nti bagenda kukusalangako 1% bw'obanga osindika obanga ojjayo kati ate bo kye baakola bano ab'amasimu abasalako ku lwa gavumenti ne basalako n'oyo azifunye nga bamusalako kati ekyo kyekyasindisa ziri ze baatuddiza zeezo ze baatusalangako nga waakazifuna kati kyova olaba ababaka kyeggaye kirimu tebabitegeera kati baayisa buyisa bintu saagala bantu twale buli naye ababaka abali mu palamenti 7 ku buli 100 ebintu ebimu tebabitegeera bulungi kati electoral commission buvunanyizibwa bwayo okusomesa abantu bategeera ani gwe bakola ki kati gwe balonda ze ssente zino akatiiko kaagala kadde gye katandike nga bukyala katusomese tumanye ani gwe tulina otwala mu palamenti ani gwe tulina okutwala ku ggombolola ani gwe tunatwala era si bwe okulonda wanu era tumanye ani gwe tulina okukola ki okutegeera kye bayita civic education kyekyo kino kye bagenda naye siga nti ssente zino nti nzisemba naye abantu balina okumanya democracy ali expensive so democracy ali ki ali expensive buli olwobeera bagala nti twagala tulonde nga tulina abaka ba palamenti olwalira bagenda mu 408 ko tunatuukira okulonda 2 ndowooza 221 tujakuba tugenze baka bayitirivu kati bw'obala abo oli ogenda mu 4 mu kale nga 7 kati ove ku abo ogende ku bachairman ba district 128 ogende ku ba councillors ogende ku basatu bachairman ba magombolola ogende ku ba councillor basatu oddeyo ku byalo oddeyo ku bavubuka youth council women council gye tukoma okugaziya obukulembeze okubwagala tubugaziye ne expense yaffe gyekola ki gyejjokoma njagala okutegeeza nti abantu obuwumbi olusanvu mwami Jofa Mutalemwa oba tugambe omulamuzi ka Mukama ne banne ze basabye zisobola kwanga ziri worth because democracy is expensive naye abantu bajjukire abaagala tulonde buli kaseera nti sente ezo zisinga ezigenda mu bulimi obungi kati zo tuzonoona mu mwaka gutya mwaka gumu
nenga buli mu mwaka mulamba ezo tuzikozesa. So democracy so singa tuwongerayo ekisanja si kwongerayo twandikendeezezza ku bukulembeze tutooleko abakulembeze kubanga era ensonga electoral commission gye yawadde nti ebifo bingi nnyo byeronderamu twanditodde ku bakulembeze ne tukendeeza ku muzungu kyayita public expenditure ne tukendeeza ku ekyo ku nsaasaanya eyo abaka ba palamenti siraba nsonga wano omugenzi Sebaana mu kinaana yakiikiriranga Makindye eyo yonna Ojoko Mulozi n'akiikirira Nakawa yonna ndowooza wano Lubaga yali Damyano yonna ng'agitwala lumu. So singa tuddeyo ne tukendeeza ku bukulembeze ne kati kangu ekyokulabira tulina obuzibu service delivery abana abaka abantu betulonde tuwali aleeta service delivery kansala service delivery kijaleeta kansala takola luguudo atuuka ku muntu wa wansi kikyamutwalira namanya nti omwala gw'egimbi kati mu Kampala wano kati tulina ow'omuluka kumuluka ekitegeeza asobola okutambula n'amanya emyala so kansala kumuluka kati kansala njakuwa ekyokulabirako kyewange muluka gw'envaamu nina kansala atwala zooni nga 8 asasulwa obukadde 5 omwezi naye nga atwala zooni 8 asasulwa obukadde bumeka 5 naye nga ate kumuluka kuliko ow'omuluka chief kanso y'omuluka bw'eba etuula eya 2 chief alina okukola ki ate nga bakola kanso y'omuluka be bakyamani b'ebyalo ewava ne bakansala baabwe ewava emyala baali basimbwa abaali mu palamenti ey'omwenda abateesa twongere ku district twongere okugaziya gavumenti tugisaba bingi mwe mulina okugigamba nti tewali mirimu banebawo mirimu anti kati tutondawo emirimu ate olagala tubeera mu palamenti nali omu kwabo abatawagira kyakwongera kwesalaasala era mmanyiddwa mu byafaayo bya Uganda nti ekintu ky'okukendeeza 1 public expenditure 2 ekintu ky'okugyawo wasteful expenditure ekyokusatu ekintu ky'okumalirawo ddala obuli bw'enguzi tubeere nga ssente ezo ezigenda mu bintu ebyo ebisatu ebitalina mugaso zidda mu kukola service naye pulezidenti ne gavumenti ye babeera ne bibaagala simbwanga oli omu ne banna abalala 5-10 muyinza okuba nga temulina busobozi muwakanya mwogerako naye temulina busobozi bukukikola ki bukyusa ne bannayuganda balina kati okukimanya nabo kisooke kibanyige nga sente zino zigenda kyenkana triliyoni kyenkana namba ate zino tubazeza kakiiko ezigenda okwonoonebwa ebibiina by'obufuzi tobala waliwo ezigenda okujjanga ezigenda okugenda zonoonebwe tobala. So at the end of the day democracy ali expensive naye nga kyetaagisa abantu bategeere olwa confusion abantu tugenda mu kulonda abantu ne weesimbawo MP ne bamuyita kansala nga tebamanyi so twagala abantu bategeere nga bukyali basobole okulonda abantu abanabayamba n'abanoonya akalulu bayige ennoonya yaako akati nnoonya akalulu yayonooneka mu Uganda waliwo anoonya akalulu n'abagamba mulonda omusajja omukulu w'enkofiira naye nga oli abuuza kati kikyenyo tugenda kulonda nkofiira oba tulonda busobozi era obeera ku laale nze ngenda mbedde mu laale nnyingi oli n'atuuka mu laale n'amala eddakiika 2 nga gamba NRM ebeewo n'atandika okumenya Museveni abeewo n'ava waggulu paka lwatuuka ku chairman w'ekyalo omuli olukiiko tannayogera kimuleese era n'amalako n'amalako laale yonna nga tabagenda nti banaye bwe ngenda mu palamenti ku nsonga eno nze ekirowoozo kyange kye kino ku nsonga eno endowooza nina bweti ku nsonga eno nina bweti n'olwekyo bwe mubanga mulowooza nti endowooza gye nnina yeeyo mu mpaka luluka mmwe nsobola ogikolako nja kunoonyaa muganda wange Jotham Talemwa oba Bukenya tulabe ensonga eno tusobola okuba nti omubaka bwe tuba tusomesa abantu tusobola okunyonyola abantu nti omubaka si yakola oluguudo era ekyo kyetwetaaga basomese kubanga omubaka ye agenda n'abagamba bwe munannonda nja kubakolera oluguudo kati ebyo byetaaga electoral commission egende mu bantu webabuulire nti obuvunanyizibwa bw'omubaka wa palamenti bwe buno obuvunanyizibwa bwa kansala bwe buno
obuvunaanyizibwa bwa chairman bwe buno, obuvunaanyizibwa bwa meeya bwe buno, so that abantu batuuka okulonda babeera bamanyi nti onazze wano kati saava okusinziira ku ndowooza ye kino kyasobola. Kati bw'abanga ze tusaba kino tetujja kimuwa katumuwe kino, oba onajjidde ku kino kinene nnyo kimusukkulumye, tumugambe nga tumumma akalulu addeyo yeetereze ebyo ebintu electoral commission byalina okukola ki. Wasuubira okubaawo ale voting, tugeze tuba n'abantu bangi, tulina endagamuntu zaffe, tulina voters card, ezo nazo zitaka okukubwa ezirwa tufune voters card etali ndagamu. Voters card zandibadde zirina okubeerayo naye mulamuzi ka Mukama atufunire voters ku ssente zino byabakama atubalireko voters card. Sinaba kutunula mu bajeti yaabo bamweziri naye nga sandibadde kituufu tubeere ne voters card gyenina yali ya mugenzi Kasujja jenasebafuna jenali nfunye yali ya mugenzi Kasujja nakati bonna abadde eyakagwayi tewagifunako wali tonaba kutandika kulonda naye nayifuna eyo nakati tufunewo ne voters card tuleme okozesa nti era mateeka weekiri tuvaawo ngamba ale voting waliyo baganda baffe ababeera mu malwaliro nga balwadde tulaba mu mawanga nga Amerika netugati Amerika batandise okulonda bo akalulu ke bakuba mu Desemba bakatandika mu Gwakuna abali mu malwaliro ku bitanda nga beewandiisa ne batafuna akalulu kaffe. Waliwo abagenda otambula abatajja kubeera mu ggwanga mu kiseera ekyo abo ne balonda mangu ne bavaawo buli bagenda batambuza emirimu gy'eggwanga tusindika bizungizi ku mwezi zibaye bagenda luddawa oyo n'alonda mangu ye n'agenda kakati tutuuka mu tayimu eri akalulu ke gyekali nga tumanyi nti yalonda mulonzi waffe yalonda. Kati wano mu mateeka ga Uganda tikiriimu. Mu mateeka ga Uganda n'omuntu yennyini ali ebweru takkirizibwa kulonda. Wano mukiraba Rwanda bw'eba eronda kwemba sibalonda era be basooka okulonda nga bali abairi tebannaba kukola ki londa betteeka lyabwe likkiriza bannayuganda bonna we bali kwembase zaabwe okulonda. Bannakenya balonda ng'ewaabwe bagenda okulonda newano balonda naye mu Uganda eryo etteeka teririiwo. Gavumenti eri mu buyinza enteekateeka eyo tegikkiririzaamu era etteeka lizze ne bwe twalijo tukyusa etteeka mu 2015 twakyusa amateeka g'okulonda ekirowoozo ekyo kyajjira mu mateeka oba mu birowoozo ebyava mu electoral reforms ebyava mu bibiina ebyava mu bantu naye sitwakiisa kubanga gavumenti eri mu buyinza tekyagala. So kati wano mu Uganda tulonda olunaku lumu, etteeka lituga ntulondera mu budde obwo buba bumaze okukkanyizibwako oba buyisiddwa electoral commission kasita bulanga bwawukanako obwo buli mu tteeka okuva wansi wakati w'essaawa emu kati paka ssaawa 10. Olwo tuba twenkana ne banna Kenya erondera wano nerondera Tanzania nerondera Rwanda Rwanda nerondera wano nerondera Tanzania nerondera ne Nairobi kakati olwo tuli mu mukago. Bannaffe batusinzeeko mu demokrasi, bannaffe batusukkulumyeko mu demokrasiya batusukkulumyeko nnyo kyova olaba nti bo bye bakola bisukkulumye ku byaffe naye ekyo tekitugaana kubeera mu mukago. Buli ggwanga lirina amateeka kugatambulira, palamenti y'eggwanga eryo ne bannansi ge babakkaanyizzaako bwe muba nga kyemwakkaanyaako tekibajja mu mukago. Teriiyo tteeka liyinza kuva mu ERA ne lijja eno ne litukakka tukola ekyo. Amateeka g'ERA tegamenyawo mateeka ga nsi. Amateeka g'ERA gabeeranga kukkaanya, gayambako buyambi okuwabula kuyinza okubeerawo naye kyaddembe gwowadde okuwabulwa obutakutwala. So bannayuganda bakigumire bangi nnyo nga tonakuva ku nsonga bangi nnyo ab'ebweru we twatambuliranga ebweru twandyagadde okulonda bonna baasabanga baagala okulonda era batuuka n'okusaba nti singa kisoboka wabeerewo memba wa palamenti akwatibwako ensonga kubali ebweru nga mwe bannamawulire mbadde mpulira olwaleero muyina minisita
muwuja akwatibwako ku nsonga eziri wabweru wa Uja ne bali basaba babeerewo omubaka wa parliament akwatibwako ensonga z'abannayuganda abali mu diaspora naye wano Uganda kyekyo gavumenti yeyagala ekyo tikiriiwo okujjako mu maaso okatusaba bakiribeerawo simbwadde mu parliament akitwale mu parliament nze nkubuulira parliament ye-11 ebintu bwenzirayo ebintu byentandikirako biringa 3 ekimu ku byekyo sijja kulimba ku lwange kati mu kaseera kano siye priority esooka ku lwange njagala enkolagana y'abannyini mayumba n'abapangisa bano bannaffe abakolera mu kibuga babatulugunya bannaffe abasula mu mizigo tusasulira mu dola batulugunyizibwa wabuzeewo omubaka kubanga lulinaleeta lya buli wanguzi kati eryo lyenjagala oyagala omubaka akiikirira abantu bano si kubakiikirira kuleeta tteeka mu palamenti erigenda okuluŋŋamya enkolagana wakati wanyini nnyumba n'omupangisa ekyo kintu kikulu nnyo ekyokubiri wateekwa okubeerawo etteeka erigenda okuyamba okununula n'okujja mu nvuba amakampuni gannansi agalemereddwa gagaane kugwa kuba buli lwe gagwa agabannansi nga galemereddwa kati nga Sembule bwe yagwa gayambibweko Sembule yali akola TV yali akola radio akola emitayimbwa biki byonna kati Sembule yagenda singa ekkolero eri lyaliwo bannayuganda ey'okugayamba bannayuganda bangi bandibadde basigaza emirimu ekyo kyakubiri bwenzirayo mu palamenti nakyo sikireka ekyokusatu nasigazaayo akantu keneetaaga okukomyawo kaliwa twetaaga okuteekawo etteeka erigenda okuluŋŋamya engeri pulezidenti bw'ava mu buyinza gy'ayisibwamu tuyinza okuba tetuliyeetaaga lwa nsonga tetupulezidenti tagenda kuva mu buyinza ono waali ayinza okuba tagenda kuvaamu kati naye naye ajja kutuuka ekiseera akole ki annyuke ngaalagawa katonda n'abalonzi bajja kusalawo bayinza okusalawo nannyuka naye kati abasinga ekibatiisa ne bapulezidenti bennyini okuwummula awummudde atya ababaka tebawummula abaminisita tebawummula pulezidenti ayinza okugamba nti ntidde okuwummula kuba bayinza okuntwala mu kkooti pulezidenti ayinza okutya okuwummula kuba oluseregende lw'emmotoka lugenda muvaako pulezidenti ayinza okutya okuwummula kubanga agenda kubanga takyatambula mu nnyonyi eno eyiye ng'ate n'oluusi era bye bigaana abakulembeze okuva mu buyinza so tuteeka okubeera n'amateeka ensi ezimu zigakoze pulezidenti nalaba nti bw'agenda tagenda kugenda bubi bananyini sente zino betubali twogerako bo tolinayo ndowooza egamba nti bwenzirayo njagala akakiiko ka electoral commission kabeere kyekagamba an independent electoral commission era n'olwaleero kali independent mu bigambo njagala kabe practical anti practice etteeka lino liriwandiike terireetawo kiri practical ebeera ndowooza ya bukulembeze obubeerawo kuba kati erinnya kweriri era bwe twali tukyusa mu palamenti 2015 twagamba erinnya liryali electoral commission netwongerako independent electoral commission kati okayita independent ekigambo kyokka era tikikafudde independent waliwo ebintu bingi ebikafula independent ebyo ebintu ebyo ebingi bwe bitaakolebwe tekasobola kubeera independent ekisembayo kukakiiko ako njagala kulingiza ensimbi zino zetugenda obbawa tulaba zituzifunye ng'eggwanga obuwumbi 7 ensimbi zino bwe zigenda zinayambako mu kutambuza obululu bwonna okuggwayo waliwo ekizibu kye twasanga oba kye tuzze tusanga tujja ne tukuŋŋaanya obululu ne weesanga ng'obwewakiso buluddeyo okutuuka e Kampala naye ng'obwekalamojja butuuse obwekitigumu butuuse obwenebbi butuuse e Kampala naye nga obwewakiso tebunnatuuka mukyala bukirwa mwannyinaze akyabubala kakati tugenda okumaliriza nga chairman electoral commission alangirira ng'atugamba nti munnatusonyiwa ebyuma bikalimagezi bisikatiddemu ewakiso obululu ne bulwawo okutuuka naye ne bubunajja tebuyinza kukyusa ku figa eno n'olw'ensonga eyo tulangiridde gundi ayiseemu
ensimbi zino zinatuyambako ku ekyo kuba abona beetaaga okwogiwazaamu kati ekyensimbi si kyekikulu bulijjo ensimbi zibeerawo era newano e Kampala mu kulonda okuwedde nze omu eyali victim wakyeyogerako akalulu katuuka ekotido ne batandika okulonda ak'e Kampala akava ekyambogo ku Stores Electoral Commission waliwo eziri ekyambogo katuuka ssaawa 9 naye nga ate ekotido balonda kati wano netandika okulonda ssaawa 9 nga tulina okukuma ku ssaawa emu nga tulina okumala 10 kati ate Electoral Commission bwe yagenda okwongezaamu negamba nti mukomeemu wano ne bakoma 6 ogwekiro wano naye nga kiri kyogambye nti akalulu katambula si ssente ekireetera bino byonna okubeerawo bwe bwesimbu mu prosesi y'akalulu obwesimbu mu prosesi y'akalulu wano mu Uganda tebuliiwo wano mu Uganda ekiriwo ani ayina ssente agulirira akalulu ke katuuke mu budde ani ayina ssente ebintu bitambule nga ye bwayagala kyekiri wala era mbadde nyumyamu olwaleero kano kankasembyeyo mbadde nyumyamu ne Secretary General wa DP Dr. Siranda nga nina omumyuka wa Secretary General wa FDC tubadde tunyumyamu abasatu nga ekintu kino kyennyini kyetwogerako kyetunyumya nti akalulu ka Uganda we kali tekakyali credible tekakyalimu nnyonsa kagenze kwonooneka olwa ssente kwonoonesa olwa ssente mu balonzi ne kwonooneka olwa ssente mu balondeddwa ne kwonooneka olwa ssente mu balondesa alondesa ayagala ssente alonda naye ayagala ssente n'agenda okulonda naye ayagala ssente Data TV tukole baba bakola olwo waayo oba kwekola kwabwe naye ensubira ennimiro sintuufu ennimiro za Uganda mabega tezimba ggwanga era mubakubirize enkola gye baliko bagikole ki enkola si nnungi obanga ogenze mu palamenti genda kuweereza obanga ozze kulonda tosaba ssente Sedu yabinyonyolanga abantu wano naye ate bamaze Sedu nayo ne kyovola Data TV tukole katusooke tujyewo kukulango bakama waffe tuddingane n'ekitundu kyaffe ekisembayo tovaayo katujje weewaawo Data TV tukole kulikayo mukuwummulamu okwo nkyali Sava Kini Mayanja bwesibe ebbiri ebintu si byangu kugambye agenda mu palamenti ng'ogenze kukima ssente tetugenda kuzza mu palamenti agendayo okufuna emmotoka nawe tetugenda kuzza mu palamenti twagala twekereze ku ssente zino lwaki tukozesa ssente zino zonna ng'ate eggwanga lyavu otuuka mu malwaliro nga teri ddagala amakubo olwaleero simanyi bwekibanga kyandisobose waliwo abandirekulidde omubaka w'e Buduuda atwala awo yani muloni kati e Buduuda waliyo omukyala bamuyita Nalongo Kayinza Kayinza erudda yandibadde alekulira lwa nsonga ekigwa e Buduuda si kya lunaku lumu buli mwaka kibaawo naye bakozeewo ki naye lwakuba nti eno ensonga ya nnaku naye kituufu nti bano abantu mu kitundu mwe bali enjege eno yagwako wo okubaliraana mu sub-county endala kati ne babakolera enteekateeka ya mirundi ebiri ekyo lunabatwala enteekateeka eyasooka yaggula ttaka Kiryando abamu ne bagenda enteekateeka ey'okubiri abakulembeze mu gavumenti ssente z'ettaka ne bazirya biliyoni zinga 8 ettaka eryagulwa ne bwe twogerera olwaleero ekiryandongo eno yennyini ewaabwe awo okumpi mu kitundu ekyo ssente baalyandye era mukulu w'ekyeru bagezaako akakiiko okunoonyereza ne lipooti okuva olwo tefulumanga okuva mu palamenti y'omwenda yalimirayo tefulumanga so sandikinenyeza nnyo mubaka gavumenti kyeyandikoze mu bakungu baayo beyawa ssente okugula ettaka baliseetolinga abantu bano be bandibadde balizayininga mukulu Musu Ekyeru
ne ttiimu ye yonna ya prime minister's office abaali ku mulimu ogwo kuba ne mu kisanja kiri yaliwo abaali ku mulimu ogwo bandibadde balizanyinga kuba gavumenti sente yazibawa ne bagenda ku ttaka lye baagula ettaka weeriri bagamba twawa saava sente saava agamba temuzimpanga bagamba twazikwasa simbwa agamba temuzimpanga bagamba ettaka ate siri ya saava lya simbwa ate simbwa naye agamba siri yange akavuyo ako abo abaali mu kavuyo ako naye olunaku luli kya mu Uganda ne tufunamu ku mpisa egamba nti nze gunsinze mbitadde wano obuntu mu Uganda obuntu buweddewo buggwawo buggwe tetuyinza kuzzaawo kintu simanyi oba tukyasobola okuzzaawo minister South Africa ngaire kulidde wa finance naga nze mbitadde bino ate nga kyamulekuliza kimu kubeera nti yatula mu nkiiko waliwo ebya Gupta's family naga nze kitone kitadde naye naata mu Uganda yo ne balumiriza minister ne balumiriza governor ne balumiriza ani sente waziri yazibuze ne zibulako ne bwe ziddira naye n'osigala nga gubwoli kati wano mu Uganda obuntu bugenze bunaabuuse feerongo time kikyali kizibu nnyo okukomyawo obuntu manye abantu ekigambo ekyo bakitunuulira ng'ekitono ekigambo obuntu muggwe empisa omusawo n'atuula wali omukazi n'agaana omumuzaalisa nga tamuwadde mitwalo 10 egy'enguzi obuntu n'atuula wali nadda ku mmeeza ne bakuba emboozi nadda ku social media omukazi n'alumwa n'atuuka n'okufa nga tamuzaazizza olwo obutamuwanguzi ya mitwalo 10 obuntu ne bakuwa sente ez'okugulira abantu ettaka obasengule baveewo n'ozirya ne baffe olwaleero n'otwala blanketi n'otwala sanduuke n'osaba n'obuyambi obuntu naye nga bulijjo bwoli luli baafa 210 baafa 10 akati bazze bafa mpolampola so olwaleero twakakunga nakasiita ngambye abantu ng'ebikumi 4 tebalabikako waliwo essomero bakyebuuza abaana ku ssomero gye baali oba gye bali tewali amanyi naye ng'omuntu bamuwa sente biliyoni atereezeewo abantu babajjewo okumpi babateeka ewatali buzibu n'azirya bwe buntu enguudo z'ettololo olwaleero abasoma amawulire muzirabye enkuba yazinaabudde zonna n'olutuulo n'erutwala ettololo omuntu n'agaana okukola oluguudo lumulagiddwa sente n'azirya bwe buntu kyobalaba neraliikiriddemu nentunira oluguudo olutindo lwe bazimbye olw'ejjinja naye nga Mukama Katonda oba tunaayitako tutya tutuuse okwegendereza ng'olwonyinza okulowooza nti Katonda ayinza otuyamba kubanga abaatuwadde sente be baluzimbye akati n'otunulira mukyala Kagina oluguudo olusitulwawo bwe luti ne lugenda juzi waliwo ekitaka ekyayatika e Kenya ne bagira oluguudo ekintu kiro ekyali e Kenya ne kijja e Uganda oluguudo lw'e Katuna ne lwabikamu mukyala Kagina we yatuukawo yatunulawo obutunuzi bwati nagati kyeka engineers bakolamu ensobi notasitandinga bulungi embeera era nalika baddewo bazimbe nga tosibye kunyweza luguudo bwe buntu obwo bwe tugamba nti obuntu obwo nga tibukomyewo mu bantu ensi yaffe bweti bwegenda okubeera so abantu b'e Bududa bafudde naye nga waliwo avuddeko okufa kwabwe olw'obuntu waliwo atalumirirwa kati mu Uganda ebyembeera mu tutambulira abantu abalumirirwa babayita basiru abakola ebintu ebituukiridde tebategeera kati yembeera mu tutambulira so n'olwekyo gavumenti mu bimu byeyina okukola kyandibadde kitandikira na masomero abaana tubatandika okubasomesa obuntu tunasoma bimeka kati oyinza okujjawoekwata ku bizibu bya Uganda kati ne bojjawo history noyamba abantu basoma obuntu kuba bino byonna ne bonoobisoma bino byonna bi physics bi chemistry oli n'abeera yinginiya ono n'abeera accountant ono n'abeera dokita nga tebalina buntu tolina kyogenda kuganyulwamu juzi batugamba amasanyalaze gavaako natuga nti ekikondo ky'amasanyalaze kyagudde naye nga ekikondo ekyagudde kyekyebyuma anti bwe buntu era ne bakitulaga bulungi abantu babibba nti ekikondo ki kino kyasiguseeyo
nze sapa kakubuulire ekyuma kati no kankubuulire sinakusiguka kokka nali sinaba kujja mu parliament nali nkola mu gavumenti kituufu ebyuma babibba ebyo ebyuma ebisubye ebikonde ebyo ebinene abasajja agenda ekiro nga kati bwe tuli ujjukira ebyuma ebyo biyita mu nsiko biyita mu ttale mu nsaalu mu bibira ekiro kino tewali amula bagenda bulungi n'ettooki ne batandika mpola nga basumululako nga basumula natti ne bajjako ze bayita angle bars era ne bazitwala ne bazitunda kati kigenda oggwa nga angle bars bazibbidde emyezi ebiri nenga ekyo nakyo kiri ku buntu obuntu buno tebuli nti tebuli mu bantu ba gavumenti bokka naffe abatali mu gavumenti tetulina buntu naffe abatali mu gavumenti tetulina buntu kubanga okimanyi bulungi nti ogenda ku bango baazi ezo ekyuma ekyo kijja kugwa nejjukira gwe tomanya wayinza okuba nga wekigenda oggwira nga mukazi wo sina kuyitawo ng'ali mu ddwaliro bamulongoosa amasanyalaze ne gavaako gwabba ango baazi omukazi wo n'omwana ne bafiira mu lutalo lw'okuzaala kuba musanyalaze gavuddeko bwe buntu obwo ensi ezirimu obuntu ebyo tebabikola bulina kutandikira muffe mu baana abato mu bantu aba bulijjo bulyoke buyingire mu bantu olwo yennyini mwabba enva tumukole lutya anti naye yava eri ngala ababba tumukube bamukuza bba ate kati yennyinimu ate onoomukuba wanawo nnyinimu azuukuse nabba enva mukyala namubuuza nti wai ani ali mu sepiki yennyinimu yayigiriza n'abaana nyinimu ono omuganda yali mugezi avudde ku baana n'abazzukulu n'abakyala omuganda yali mugezi n'agamba nti ennyonyi enkulu yegirize nti okubuuka kati taata bw'ababba enva ekiro taliimu buntu kati n'abaana nabo bajja kubba n'omukyala naye agenda kubba kati n'omukozi wategeera nti nammwe mubba naye agenda kubba ani agenda okukangavula tewali agenda kukangavula kyekiriwo mu kati ani agenda okuyigiriza ani obuntu bulamu ng'abakulu otebalina buntu bulamu busobola kulumirirwa bannabega nti abantu bano bali sente zaabwe zino zibatuukeko baveewo balabirirwe wano tubajjanjalwe tuti kati olwaleero tugenda kusonda sente Red Cross mukyala nakasiita ayagala sente tumuyambeko tayagala sente ayagala tumuyambeko asobole okutambuza okulabirira abantu bebuduuda ekereziya egenda kuvaayo ne gavumenti egambe musonde buli omu kyalina muleete tujuna nezibadde eza budget okukola ebirala zagenze dde ebuduuda ezimu zagenze wetwogerera president asazeemu olugendo lwe bwakomawo asazeemu byabadde alina okukola ebirala agende buduuda tumulabe nga ayabadde gambutusi alinyalinya olusozi neluli yagenda naye kati kyenninza okulaba pulezidenti ng'ali ebuduuda mwetegefu okugoba abo bonna abalemesa enteekateeka y'okusengula abantu abo okubeerawo mu myaka 89 pulezidenti mwetegefu okugoba abantu abo era bw'ataabagobe ajja kuba nga taata Bemba minister in charge of disaster preparedness woli okimanyi bulungi nnyo nti awe ettaka likulukuta limenyeka sina kukimanya gavumenti yatoola ssente nezikuwa obuwumbi 8 nezimuwa agenda agula ekifo ekirala era n'ekifo ne bakiraga nti kyekino naye nga baguza empewo kati pulezidenti uli yaliyo omujjukira yagenda n'akati n'atambula n'emmundu ye ng'ajambadde kati njagala ddeyo tulabe byagenda okwogererawo abantu abamu bwe twogera ebintu bino batugamba nti tulina obukyayi ku mutima naye si bukyayi abamu ku ffe twakulira mu maka nga gakyalimuko obuntu kati olwaleero bw'oba ogenze okukungubagirako bali abaafiiriddwa abantu baabwe ng'olina omuntu gw'olinako obuyinza gw'olonda eyalemererwa okukola kye wamulagira ekivuddemu eno enjega okubeerawo kyandibadde kya buntu bulamu okuva eri pulezidenti okugoba minisitule waliwo kagamba abantu keboogera ennaku zino akalabika nga waba tukataputa bubi the constitution article esooke waliwo emugambye nti power belongs to the people abantu bano balina obuyinza kati okulonda omuntu gwe bagenda okulonda
nga yoyo anaabakolera ekituufu ekizibu kyabwe bakitegeera basobola okwerondera omuntu omutuufu oba waliwo yazanya akantu ako n'akakyusa kati akaita people power naye nga it is power belongs to the people ye kazanya n'akaita people ne mu power constitution ye NRM people power mwekiri kyenavudde n'abavubuka nga balina emijoozi gya kyenvu kuliko people power nga balwana wabula okuba tebani waabwe people power mu manifesto ye NRM mwekiri va wano ogenda okebere ku page 49 njirina wali page Lumumba Kasule yagimpa 49 wansi w'omutwe ogwogera ku demokrasi akatundu kya ku biki ebituukiddwako ekimu ku byo era ekigambo kiwandiikiddwa nti kya mu bracket people power kigambo kya NRM kigambo kya NRM naye abamu olwaliro aba NRM bw'okyogera balowooza mbu atuvuddemu oli anti gavumenti kuba tebabitegeera naye nga bonyini bakitandika mwekiri people power naye ngaekikulu kyeki kyetuvuddeko nti olwokuba tewali civic education electoral commission abantu people power eno tebasobola gikozesa abantu mu Uganda lwe bategedde nti balina obuyinza ne babukozesa gavumenti zikyuse era aba NRM bannange kye basinga okutya nti abantu bwe bamanya nti balina obuyinza ne babukozesa ebiseera ebisinga gavumenti zikyuka abantu bwe bamanya nti balina obuyinza mu kinaana bwe bakwata emundu ne bagenda mu nsiko nga bakozesa obuyinza bwe balina obuyinza bwabwe mu 85 basuusa gavumenti bwe bamanya nti balina obuyinza mu myaka gy'ensanvu Pulezidenti Museveni bennyini beekunga ne bakunga ne bannaabwe ne bakyusa gavumenti kyayogedde nga egindi ekyotera n'agamba nti okumalirira kikulu nnyo baamalirira kyekino people power kwe kumalirira mu lulimi olwangu tekitegeeza buyinza buno nti obuyinza buli mu bantu kwe kumalirira n'ogamba nti saava ndeetedde omutwalo muwa akalulu naye mu butuufu saava tasaanidde omutwalo sigenda gulya obakangulye naye sigenda muwa kaki ye people power si kugamba nti tugende tulonde tugende tulekaane ye muntu okumalirira nti newakubadde kino weekiri naye kankole kino omuntu akola ekyo yabeera kyetuyita people power kalinga bannayuganda tebanaba kutuuka ku level eyo bino ebigambo ne bwe tunaabiyimba ne bwe tunaakola tutya tebina gye bigenda tutwala twatongozza kamera eziketta ku nguudo wiiki ebadde mu bingi nnyo nga tugenda ekyotera ku independence twatongozza kamera ezigenda okuketta ku nguudo okulaba abazimba emisango sinnamanya kamera ezo ensiba yaazo ne weziri naki naye nga zatongozeddwa simanyi ku mirimu egimu bazinasobola okulaba nga bino tugeze abatakola birimu gyabwe ng'ogyeko okulaba zi omusango ababoodaboda oba abaki abagala okutulugunya omuntu njagala okulaba kamera enatulengerera wakati nebwe tugezaako okuloopa tekutakola gundi yalidde enguzi twagala kamera kati ezirondoola bali enguzi wano twalaba nga tugenda mu World Cup omusajja e Kenya bamuwa enguzi kamera yamulaga ne Nigeria ne bamuwa enguzi ne bamaliza n'okumumaliza nga bamugobye mu World Cup togenda lwa kamera twagala kamera esooke etulageko kubalya enguzi kati enguzi ya wano egenze wala kamera tegisobola era mu bbanga litali lyewala waliwo ekitabo kyengenda okufulumya bakiyita The Grand Seat of Corruption Uganda the Grand Seat of Corruption ye jjajja w'enguzi kati Uganda yentebe namulondo y'enguzi kati enguzi eri wano ne bonooleta kamera kubanga eri mu syndicate enguzi eri wano eri mu syndicate y'enguzi tosobola giraba kubanga naali ku kamera ali enguzi ali ku kamera aziriko wali ali enguzi asobola okusangula ebyo kubanga naye muli wangu so bwe tuba twogera ku nguzi kamera tezigenda tuyamba mu Kenya emabega kaawo balina enkola gye baleeta gye bateekawo ne bagoba oba ne bayimiriza
abakungu bonna mu gavumenti ye Kenya abakola ku bya procurement bonna ne babayimiriza ne babaddamu buto ne babaddamu okubeekenneenya balabe baani abasaanidde n'abatasaanidde. Kati Uganda tuyina ensonyi oluusi tutya okukola bannaffe bye bakoze naye ng'ate bye birina otutwalawa mu maaso. Kati Uganda erina okwekuba mu ttooki edde emabega. Ebintu ebimu bannaffe bye bakoze ng'e Kenya ng'e Rwanda naffe tubiyigireko. E Rwanda omuntu alidde enguzi oba gwe balowooza okuba nti alidde enguzi tebaddamu mulonda mu kifo kya buvunaanyizibwa. So okulonda kuno okwa palamenti naye ne pulezidenti yennyini taddamu mulonda. Wano mu Uganda wano mu Uganda abasinze okubba oba ababbi be bali mu bifo byaki by'obuvunaanyizibwa. So kamera zo esuubira okukwata abali b'enguzi ezo lijjeeyo, kwata ababbi b'obululu ekyo kijjeeyo. Kamera tesobola kulaba babba bululu ate teriiyo gye babubbira. Atugera ziteeka buli wamu ne bono ziteeka buli wamu. Obubbi bw'obululu lwaleero buli mu bintu bisatu. Ekisooka buli mu ggulirira balonzi okunakubba kalulu. Ekyokubiri bubbirwa ku kompyuta. Kamera tegenda kuyingira mu kompyuta etunula ekiriyo, so togenda kumanya. Ekyokusatu bubbirwa mu declaration forms ezo DR forms oli agenda ne bamukubira endala kubanga baleeta eziri excess, kati gwe ne bakuwa zogenda okujjuza era zojja okuleeta mu electoral commission nga bo ze babala nti zeezo. Mukulika akalulu k'Eshema. Akalulu k'Eshema twakayise era ne munyaka wangu Eshema tuwabadde opposition. Ojjukira yagenze ku KDF abadde RDC mu Nwagaba yali RDC mwenare bamala mu kyankalanya mu kamyufu n'akyuka n'ayingira FDC. Kati kyabadde kikyali nnyo kino eky'Eshema. Wali tusuubira bantu kubeera nti kati either FDC oba NRM. Wano wabadde bantu ba kibiina kimu abalonda naye nga balonda wakati w'obunyiivu n'obutali bunyiivu. Kyekyabadde Eshema. So Eshema nadde essuubirayo kipya kwawukana ku ekyo, era nabadde nkisuubira bulungi nti NRM ejja kukola ki, ejja kuwangula kubanga omuntu eyazze singa wabaddewo ettundutundu ly'abalonzi nti no li FDC kyandibadde kyanjawulo ne babadde wamu gurupu emu NRM yeyawuddemu emirundi emeka? Emirundi ebiri. Jebbi soko nage ku kifaananyi ky'abavubuka b'NRM abo tuve wano. Abavubuka b'NRM beekubye emiggo bawale ku kitebe. Abavubuka b'NRM nga bakayana simanya ssente ennaku zino pulezidenti lwaki tava ku by'okugabira abantu ssente ezo? Ennaku zino pulezidenti alina ekintu kyakola. Simanyi obujozi no wabadde kuliko people power. Ekyo gye people power ya NRM. Ye people power ya NRM. Naye abalina power embalaba. Naye pulezidenti ekintu kyakola kikyamu ekyokugaba ssente. Naddala wano mu Kampala. Lwaki ngamba nti kikyamu? Pulezidenti asima ayiikuula ettaka okuzibikira ekinnya. Naye yeerabidde ne wano waayiikuula ettaka era alekawo ekinnya. Kati pulezidenti mu kusobola okuyamba abavubuka aba opposition ng'alowooza nti abagulirira bawagira NRM ate n'aba-NRM abadde bamuwagira banyiiga. Kati NRM bano banyiivu yalabikanga ali ku sayidi eri nti agula abeeka mwokya badde gyali. Kati bano bagenda genda mu people power. Ewa bano bantaliza tanatuuka. Bano bagenda genda mu people power. Eyo gyolaba. Ogiyita ye NRM naye totufuddeeko. Tebagenda kumulonda. Museveni totufuddeeko. Tebagenda kumulonda. Emijoozi emiddugavu olwetambudemu ejja wange Makindi mbalina. Bano si bazzukulu abamulimba nti bazzukulu. Manyi pulezidenti bamubba ebirabika. Tosobola kuleeta abantu bakazi ba myaka 7 abenkana ne pulezidenti mu bazzukulu. Kubanga mu bifaananyi byonna ebyabazzukulu njagala oli andage mu bifaananyi by'abazzukulu andageyo omuvubuka. Ayinza okubanga bayinza okuba obuzzukulu obwebika. Omukulu w'ekika kikungana kwa myaka 15 ng'alina omuzzukulu w'ensanvu. Pulezidenti kyaba amanya nti waliwo abavubuka ekika kino newange gyebali nga beetonzeewo newange gyebali si kwetondawo waliwo abatonzeewo bagenda muwa kaluluba
kuba bamaze okitegeera nti bw'otawa Museveni kalulu lw'omugyamu ssente kati n'abalyako kantule wabalaba ab'emubende walaba ab'emukono n'ab'ebitundu ebirala bagenda kukola ki bamumma akalulu asobole obbawa ssente oba bamunageko nti tetujja kakuwa asobole okudduka emisinde agende abagula pulezidenti wakubuzaabuza pulezidenti era baabo balaba babuzaabuza mubuzeebuze namba 9 yero Bobi Wine namba 9 kati pulezidenti bagenda mutambuliza mu byobufuzi ebyensimbi ebyobufuzi ebyokuzisima ekinnyozi bikire ekirala nga newanole Ssekinnya tebina gye bitwala ggwanga lyaffe mu maaso kubanga jjajja takyalaba bintu biriwala jjajja nali ngamba bannange mu NRM nti omanyi bw'oba okola rebranding wegenderezanga nnyo ng'okola rebranding jjajja aba takyalaba jjajja mu kubya byayi jjajja tasobola kugoba muzzukulu ate n'ekitooke abonereza jjajja kwegamba bakutuusa ku levo ya jjajja naawe n'okkiriza mbu oli jjajja oba tokyasobola kutambula na mulembe okukola ewa jjajja kyegyo kyereere mu baana ewa jjajja tewakulyayo omwana wampisa kati olwaleero kyetulaba olwaleero mu Uganda pulezidenti bamufudde jjajja obubbi tasobola bulwanyisa obuli bw'enguzi tabusobola ekibba ttaka takisobola kyova olaba pulezidenti ajja ku TV n'agamba kendaba yagoba omuntu ku ttaka ate nimwe abamawulire yabagambye kyotera entongoza kamera ezo ababbi bubakeredde abatembu bubakeredde muna bubakeredde buli mbuzi bamusango abamawulire mulinga abatayagala Museveni pulezidenti muleeta amawulire muggulire limu ery'olunaku lutya nga pulezidenti Museveni yeekalakaasa agamba kenda baddayo goba omuntu ku ttaka muba mwakamala sitoole eyo nga mugamba ab'emityana kikyokyo nagoba abali egayasa naye ate nemuga ab'emityana kati abeegundi ab'emubende babatemedde ebitooke byabwe ate nemukiragira muggulire litya kati nekibanga ekitegeeza nti pulezidenti takyalina mannyo galuma ate bali abalaba muri branding ne bamuyita jjajja kati olaba embeera ya jjajja olwo jjajja ne bwayogera ku lumunga lumu ogwokuna n'omusibira efunfugu n'omutwalira jjajja tata kuweereza ennyama neyeebaza jjajja takyasobola kwogera ku bamenyi b'amateeka ne bw'aboogerako tebakyamutya bakola ekyo kyennyininyini kyabakola kyabagaanasiibula bakadde bange mwenna abatulaba njagala obbasiibula mbaagaliza ekiro ekirungi naye nga njagala okusiibula abamakindye east nti simbwa nkyaliwo sinnaba kuvaawo era mu nninde 221 ndi wamu namu kasozi tali kasozi weefuddisi nze kati ndi w'abantu ogenda mu people power nze ndi w'abantu oli wa people power ya Kyenvu nze ndi wa people power ya Kyenvu eyo gye ndimu eyo owemyufu ndi w'abantu oli w'abantu ndi w'abantu nze mubaka ow'abantu ayagala enkyukakyuka mu ggwanga tweyanza nnyo tweyanzege mbadde Salvatore Mayanja nga bulijjo Akimu ne mukwano gwange Moses njibadde ku kamera JP abaddeyo mu byuma okutereeza buli kimu mukwano gwange Geoffrey Otema si Otema alimadi Geoffrey Otema abeera wali eri wagoni wakuuma abeera ne faawo tubeera naye butereevu nnyo nabuli mulungi asinzidde okulaba Data TV nkuweebaza nnyo weebale nnyo bali eddala munzikirize ekiro kya leero nange ngende ngalangatanye ku kiwanga tudinga nati kavuyo yiddeko mugenda kuvuya ne nati kavuyo SB4 selector wakabi ajja tovaawo bwe yanyumirwa okuvuya kugenda kulaba music omutabule owa buli ngeri mbadde Salvatore Mayanja Ssaabasajja Kabaka wange.